Buli kitundu wano ku lukalu omuddugavu nga ne Uganda mw'ogitwalidde kyatambuliranga ku bakadde abasobolanga okutambuza ebyafaayo wamu n'emirimu eri abaana abato n'abavubuka. Kyokka ensi bw'egenze okula abakadde obuvunaanyizibwa bwabwe ne babwerabira nga kino kye kiwaliriza bannaddiini mu ggwanga okulaba nga basala amagezi agasobola okukomyawo empisa. Okusinziira ku bannaddiini bano nga bayita mu lukiiko olubagatta olwa Religious Council of Uganda, ekiseera kituuse abakadde okuddamu okukola obuvunaanyizibwa bwabwe bakulaakulanye eggwanga. Emyaka 5 okuva ku kwefuga, tuyiseemu okuva mu kwefuga, tegibadde mirungi nnyo. Baddemu okutingana, okukyawagana, obujagalalo, ebyefuna bifa, ebyobufuzi si bye birungi. Bannaffe ne balowooza bayita Religious Council nti katubeere n'abantu bano naddala abakadde ate abalabye ebintu nabo babeeko kye bakola. Kino kye kiwaliriza olukiiko olutaba enzikiriza mu ggwanga olwa Religious Council okuteekawo enteekateeka ey'okugatta abantu abakuze emyaka naddala abo abasusse emyaka 5 basobole okuyambako mu kuzimba eggwanga kubanga balina obukugu naye tebeebuuzibwako. Kijjidde ddala mu budde bwennyini okubeera n'olukuŋŋaana luno n'enteekateeka eno ey'abakadde era kisanyusa nti wajja kubaawo ne National Elders Forum eya ludda olulala ne naffe kakati ng'abenzikiriza naffe tubeeko kye tukola bwe tunaakwatagana tukole Uganda ey'enjawulo. Anukoddeyo obuzibu bwe bayinza okusanga naddala okuyisibwamu amaaso mu bavubuka, ebbula ly'ensimbi kyokka n'abagumya nga bino byonna bitagenda kubajja ku mulamwa era nga bakusigala nga batambuza enteekateeka eno. Ng'abakadde tebalina nnyo bajja akasente n'ate Religious Council naye si erina ssente ezimala so ng'ekintu kino kyetaagamu akasente akawera okukola programs, okukola emisomo, okwogera eri abantu, n'okukola ebintu bingi nnyo ebyetaagisa. Bano bagendanga kulonda abakulembeze kuva mu nzikiriza ez'enjawulo abagenda okukolanga ekisanja kya myaka 3 kyokka nga kisobola okwongezebwayo. Enteekateeka eno egenda kuyambanga mu kwanaganya ebizibu ebirumba eggwanga naddala okwelumaluma okutatadde wamu n'okuwabula engeri ensonga gye zirina okutambulamu okwongera okusobola okulwanyisa okweyawulayawula mu bantu.